Bannange ate tubadde tukyanyumirwa emikolo ate omukyala tavuddeeyo mbu ono mwami we omukyala ayitibwa Rashida mbu yamuleka n'abaana basatu mbu bulijjo amanyi bbaawe ajja wa Chosen Becky kukola alabidde awo propose era agenze ku poliisi nga yeekubira omulanga mbu bamulese mu muzigo omusajja takyayagala gusasula ali eno akola bwenzi. Bannange Chosen Becky tagavaamu tava mu ssefuliya ate n'agwa mu kyoto. Eh, bino ate nga si birungi. Mpozi omwami musiraamu yandibanga eno hakki nnamba bbiri naye nga byebyo byebyo. Omusajja aliko enkaayana. Naye tubadde tukyali ku olwo ne dictator Amiru talutumidde mwana naye tatudde avuddeyo n'atuleetera obutambi bungi ng'ali n'ono omwami ng'atugamba mbu nno yamulyamu olukwe mukwano gwe biki biki bannange fumbo wa Chosen Becky tumusabire mukazi wattu. Naye nga apparently bo abagole omwami n'omukyala baka bali mu honeymoon anti ebalengera bo tebaagala kumanya bwe banaabiwulira bo beefunye beefunye kyawedde mubaleke mubaleke.